Abatuuze b'e Kawulo mu disitulikiti y'e Buyikwe bazuukidde mu Miranga oluvannyuma lw'omuvubuka Bosco Ssenkungu okukakkana ku nnyina Margaret Bakiiga ow'emyaka 45 n'amusalako obulago. Omulambo gwa Bakiiga gusangiddwa nga gugalamye mu musiri gwa kasooli nga guliko ebiwundu eby'enjawulo ng'ekiwundu ekisinga obunene kibadde mu bulago. Muliraanwa w'omugenzi Amadde Matayo ategeezezza ng'ekikangabwa kino bwe kyaguddewo ku ssaawa nga 9 ez'ekiro nga Ssenkungu olwamaze okutta nnyina n'ajja naye amuteme wabula n'amutebuka n'adduka. Olw'ekiyungu n'aggulawo n'ayingira namwa ebere gaali oba weeri oba tewali gaali naye ng'eggaali yo simanyi waweeri nakebera yiye nga tirimu muzange nga wezirizo. Akulira ebyokwerinda ku kyalo kino olw'eddirisa ategeeza WBS ng'omuvubuka ono bwe yali alokose gye buvuddeko era ng'olukongo lwe yaluteeka ku nnyina nti yali amuloga era ng'aliko emizimu egimubonyaabonya. Tabukako okwo ku mutwe abantu be ne bamujanjaba n'alabika nga yatereera era abadde akola bulungi emirimu gye naye kati situmanyi kyavudde ku ki ate okubanga kibeera bwe kityo. Beera abadde mbu asaba eyo mu kyaki y'abalokole eyo kati era buli wabadde ng'ateekako buteepu bw'ennyimba ez'ekirokole n'ayimba kati mulabeka nga Yesu andaze amaanyi mbujjo n'asiibanga ng'awaganga bw'ati. Mu kiseera kino poliisi yamaze dde okunyweza Ssenkungu era ng'emukuumira mu kaduukulu kaayo e Buyikwe wabula mu kkomera gy'ali gy'ayogerera ebitakwatagana nga poliisi egamba nti yeetaaga kutwalako mu ddwaliro. Gwasitukiddeko nakujja waliwo n'ennyonyi eyabadde eddayo kati ye n'agira mu nju awo nalabidde nakukola olumba nina ejje nina n'embwa. Ojja kutwala ono bamukebere omutwe gwe mu police form 24 atubuulire mulamu mu mutwe oba mutabufu w'omutwe bwekizudibwa nti mutabufu wa mutwe mbozi bayinza kumutwala butabika naye bw'abanga mulamu bajja muvunaana mu mbuga z'amateeka. Abatuuze babadde batabuse nga baagala kwokya nnyumba ya Ssenkungu wabula abakulu ku kyalo ne babalemesa. Poliisi eragidde bazike omugenzi oluvannyuma lw'okwekebejja omulambo. Harriet Namukasa, Ronald Kalumba, WBS TV Buyikwe.